Tweyanziza nnyo abatulaba ku Lugonvuzi Show. Eno ye Lugonvuzi Show ey'ensonga. Bannayuganda abalabira wano mu Uganda n'abalabira ebweru w'eggwanga, mwebale kubeera nga mulaba Lugonvuzi Show, pulogulaamu ey'ensonga egenda okukyusa ebintu eby'enjawulo wano mu ggwanga oba oli awo n'ebweru w'eggwanga. Ababuuzaako ye Walusimbi owa Walusimbi Tiles Center, nga tusangibwa ku Hardware City e Nakasero ku UG23. Tusangibwa ku simu 0702 28 56 73, 0702 28 56 73, ku Hardware City e Nakasero. Osobola netusanga ku mikutu egy'enjawulo, ku TikTok, The Walusimbi Tiles Center. Osobola otusanga ku Facebook, The Walusimbi Tiles Center. Ne bwogenda ku Google n'oteekamu The Walusimbi Tiles Center, bajja kuba bakuwa location wetusangibwa. N'olwaliro tukomyewo, twasembayo mu show esembyeyo nga tubalaga omulimu gwaffe gwe twakwata ku Hillview Primary School e Matanga mu Masaka City, ku Kasozi Matanga. Omulimu ogwo twagutandika, twabalaga mu show eyasembayo, era tukyagenda mu maaso n'okubeera nga tukola omulimu ogwo. Nga bwolaba, twatandika na kusiba main hall ku kalina eno gye batukwasa, oba oli awo n'ebifo ebirala. Twatandika ne main hall ntugisiba mu tayiro yaffe eyakabaawo. Abantu abasinga tayiro yakabaawo yabakwata omubabiro, eya 60 by 30 gye twasibamu, eyo eya grey gye twasiba mu main hall yaffe eno. Naye olaba kuva gye twatandikira paka omulimu weguggweredde nga tusiba main hall yaffe, tulinga abagimaliriza. Tugenda kuva ku floor esooka, tusibe floor eddako, tusibe floor eddako ne floor esembayo waggulu, kalina yaffe tubeere nga tugiconcludinga. Tujja kuba tubawa episodes ez'enjawulo, tubalage step by step omulimu okuva we twagutandikira paka weguli olwaleero. Kati olwaleero tumaze okuconcludinga okusiba main hall yaffe nga bw'ogiraba awo ku screen yo, nga Walusimbi Tiles Center ye yafuna omukisa oba ye yakwasa, gwe bakwasa obuvunaanyizibwa obwo, bakama baffe aba Hillview Primary School e Matanga mu Masaka City, essomero ery'amaanyi erisikiriza buli mwana, buli muntu, buli muzadde. Lirina environment nnungi, era mwebina byonna bimulaba omwo ojja obisanga ku Hillview. Walusimbi Tiles Center yakoze omulimu ogwo gw'okusiba wansi awo woolaba wanyirira. So n'ebifo bingi byonna tugenda nga tubalaga byetugenda okuba nga tusiba wano ku Hillview. Omulimu gukyali munene, tugenda gukola ebbanga eriwerako, naye tujja kuba tubalaga step by step y'omulimu. Walusimbi Tiles Center tusangibwa ku Hardware City, Nakasero. Nga tonnatusiibula, Tusiibula. Hall mugisibidde bbanga ki? Hall eyo tugisibidde ennaku zibadde 3, tuyinza okugamba ennaku 2, 3 tubadde tutaanya butaanya. So tukozesa speed nga ya kika kya waggulu, ate nga omulimu mulungi. Ndowooza naawe olaba beauty y'omulimu bwe gufaanana. Tugusibye kabaawo 30 by 60, tayiro eyo gyolaba eya grey. Tuzina mu color ez'enjawulo. Mwenna abazze batugoberera ku show ez'enjawulo, tuyina mu color eya black, tuyina color eya grey, tuyina grey omulala ow'ekikuusikuusi, tuyina brown alinga olubaawo ddala. Naye kati bakama baffe basalawo tuyitambulire mu color ya grey, ye beauty eyo gyolaba wansi. Olwo tugisibidde ennaku 2, olwokusatu tubadde mu kuttaanya, mu kulongoosa bulongoosa sebo. So omulimu wall wansi tugimaliriza, tukyalina floor endala 3 waggulu zetugenda okubeera nga tukola ki, nga nazo tusiba. Material waazo twamubala okuva mu show zaffe ezatandika, era ne tubeera nga twabiteeka dda ku ground. Kyemmanyi, byonna byetwabala tetwakolamu nsobi, byonna bijja kumala omulimu guno unless otherwise. Naye nga byonna byokusinza ku bipimo byetwapima, tujja kuba nga tujjayo omulimu nga bwe bagutukwasa. So twagala okwebaza bakama baffe abatuwa omulimu guno ogw'okusiba essomero lino. Gukyali munene, tugutandika butandisi. Ebizimbe bingi ebizimbibwa, kalina zisituka, so tukyalina omulimu munene ogw'okukola. Ketusabe bakama baffe era bongere okutwesiga ffe aba Walusimbi Tiles Center, tubeere nga tubakolera. Naawe gy'oli eyo osobola otuwa apartment yo, osobola otuwa ennyumba yo, osobola otuwa essomero lyo. Tetukomye ku Hillview yokka, naawe olina essomero lyo, ojja tu contactinga aba Walusimbi Tiles Center ku 0702 28 56 73. Tuli ku WhatsApp, enamba eri ku WhatsApp, osobola osindikako details oba ebipimo byo, oba oyagala kupimira, era otukubira netukubulira kiki kyetwetaaga bwe tuba bakujja ku site y'okukola inspection oba okupimira oba okukubulira kiki kyewetaaga nga tonaba kukola, batonaba kuinstallinga tile mu kizimbe kyo, mu apartment yo, mu nnyumba yo, buli wamu wetaaga okugenda tiles. Walusimbi Tiles Center gwe mulimu gwe tusinga okubeera nga tukola ki, nga twekakasa okubeera nga tukola. So mututuukirire ku mikutu gyaffe egy'enjawulo, ku WhatsApp 0702 28 56 73. Ojja tusanga ku TikTok, the Walusimbi Tiles Center, projects zaffe ez'enjawulo kweziri. Ojje ku Facebook, the Walusimbi Tiles Center. Osobola n'okukozesa Google Map, genda ku Google otekemu the Walusimbi Tiles Center, ojja kuba nga bakulaga butereevu wa wetuli. So tusitukamu ne tuva mu office, ne tuva mu maduuka, ne tuva mu studio, ne tujja ku ground tubalage ebintu nti tetwogera byogere, wabula tubiteeka ne mu nkola. So olwaleero tuli ku kasozi Matanga wa Masaka City, essomero erigenda okukyusa ebyenjigiriza by'eggwanga lino mu kiseera ekitali kyawala nnyo. So abazadde mwena tubakoowoola musobole okubeera nga muwandiisa abaana ku Hillview Primary School Matanga mu Masaka City, ku kasozi akasikiriza buli muntu akalinnya oba okutuukako. Ojja kutegeera nti abasajja bategeerera ddala endabirira y'abaana ne welfare y'abaana okutwaliza wamu n'environment. Wantu wasirifu nnyo, tuli kasozi waggulu akawewo. So mujje ku Hillview mulabe ebibiina ebinyirira okukamala n'ebirala ebisituka. So essomero balikoze mu mbeera nti kibiina kimu, kibiina toyinza kiteekamu baana 100, abaana 40 mu kibiina, n'abalala 40 mu kibiina, n'abalala 40, omwana abeere ng'akola ki, nga yeetaaya. Ebyo byonna obisanga ku Hillview Primary School Matanga wano mu Masaka City. Mwenna abali ebweru w'eggwanga, abali mu Uganda, buli kusinziira yonna gy'oli, mwebale kubeera nga mulaba puroguramu eno, Lugonvu's Show. Mwebale kuwagira Walusimbi Tiles Center, era twagala okwongera obasiibulira wano nga tubagamba muyite ku ssimu 0702 28 56 73 eri ku WhatsApp. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kuwagira Walusimbi Tiles Center ate nakulaba Lugonvu's Show ey'ensonga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mutwegatteko ne wiiki ejja era nga tubalaga projekiti yaffe bweneetambula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Eyo yebadde program Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, wuliriza Lugonvu, tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata, mwana gwe Lugonvu, muwulire alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba, wuliriza Lugonvu yekka, walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata, Lugonvu.